Nga tukume munda mugwanga Uganda gwampuliriza njagara kujukiza nti olunako lwajjo buli kumi mweso gwe kumi munsi yonna lwabadde lunaku lwa kukowora na kutabakabanira n'okulwanyisa okujibwa kwa Kalabba munsi yonna lwabadde lunaku ensi yonna lwesisinkanako okwefumiitiriza ku nsonga y'ekibonerezo kya Kalabba obaddala Kalabba kakyagwanira mu ggwanga Uganda n'ensi yonna okutwaliza wamu olunako lwajjo ebibinda n'ebitongole binnakyewa ebirwanirizi by'eddembe n'abantu bana Uganda basumatuka Kalabba bavudayo ne bongera okuwanjagira gavumenti y'eggwanga Uganda egende mu maaso ejjewo ekibonerezo kya Kalabba ogera basanga ty'okwetolola ensi eno amawanga mangi gazze gajjawo ekibonerezo kya Kalabba newankubadde rasitira amawanga gakyali mangi okwetolola ensi eno ekibonerezo kya Kalabba nga kikyagenda mu maaso n'okwegirisizaayo njagala kukuwa kyakulabirako bw'otunuulira we bukeera n'olunaku olwaleero amawanga nga Afghanistan amawanga nga Antigua and Barbuda amawanga nga Bahamas amawanga nga Bahrain Bangladesh Barbados Belarus Belize Botswana Brazil amawanga nga China Comoros Cuba Dominica DRC Congo Egypt ekibonerezo kya Kalabba kikyaliyo bw'otunuulira amawanga nga Kazakhstan amawanga nga Kenya amawanga nga Laos Liberia, Malawi, Maldives, Mali, Mauritania, Morocco, Myanmar, Nigeria, Papua New Guinea, ekibonezo kya Kalabba tekikyaliyo. Okusinziira mu malwanirizi b'eddembe ery'obuntu. Bagamba nti omuntu wazza omusango, ne gumusinga, ne bamusalira ekibonezo ky'okuttibwa. Abatafunye mwaganya, gwakwekuba mu kifuba. Abalwanirizi b'eddembe bagamba, ekibonerezo kyali badakiweebwa omuntu asingisiddwa omusango gugwanira Kalabba kyali badde waakiri kyakusiba mayisa omuntu ono n'afuna ekiseera ekimala okuwanjagira omutonzi we n'okwekuba mu kifuba n'afa ng'amaze okwenenya watwogerera bino ensonga ya Kalabba mu mawanga mangi ekyakubaganyizibwako ebirowoozo ng'abantu bangi bagamba nti nedda omuntu abeera asingisiddwa emisango nga gino wammanga aba agwanira okuttibwa naye n'aloza ku bulumi bw'abeera yatuusiza ku muntu omulala munayugana mpuliriza okujjukiza kaakatono egimu ku misango singa giba gikusse mu vvi egiyinza okuviirako kkooti okusalira ogwa Kalabba oba okuttibwa mwe muli ogw'okutta omuntu mwe muli omusango gw'okuwamba gavumenti oba okulya mu nsi y'olukwe mwe muli omusango gw'okugezaako okutta mwe muli omusango gw'okuwamba omuntu n'ekiruubiro ky'okumutta mwe muli omusango gw'okukaka akaboozi abakyala oba abasajja mwe muli omusango gw'okukaka akaboozi abaana abatanneetuuka n'emisango emirala we bukeera n'olunaku olwaleero gwampuliriza Uganda mu makomera gaayo erinamu abasiba bali ku 124 nga bano balindiridde akaseera konna okuwanikibwa ku Kalabba basingisibwa emisango egy'enjawulo bw'otunule mu ggwanga lya Tanzania abasibe abali mu 300 balindiridde kuwanikibwa bw'otunule mu ggwanga erya DRC Congo abasibe bali mu 308 balindiridde Kalabba ekyali nsonga ekubaganyizibwako ebirowoozo okwetoloola ensi yonna eyaliko mu kwemeza ggwanga lya Amerika mu kaseera kano omugenzi John F. Kennedy yavayo n'abuuza ekibuuzo n'agamba nti how can we kill the people who kill the people to show the people that killing the people is very bad. Nga Kennedy abuuza nti tuyinza kutta tutya omuntu eyatta omuntu okulaga abantu nti okutta abantu oba okutta omuntu kibi omuntu gw'osingisizza omusango n'osalawo omutte naye lwabadde omuvunaana kutta nga Kennedy agamba enjawulo lw'ebeera wa oli bwamuvunaanye kutta ate namwe muwunzise musse abantu ab'enjawulo mu nsi abakugu mu mateeka bannabyabufuzi ebibiina binnakyewa bye twalisanga civil society organizations ne nani government organizations NGOs yemu ku nsonga esinza okukubaganyizibwako ebirowoozo okwetoloola ensi yonna we bukeeredde olunaku olwaleero nga mawanga gasinga obungi mu nsi ekibonerezo kya Kalabba kikyaliyo mu bumpimpi amawanga mangi gatakisanze nga kizibu okujjawo ekibonerezo kya Kalabba mu nsi yonna gwe bukeeredde olwaleero amawanga 14 ge mawanga agakyalina ekibonerezo kya Kalabba wabula amawanga 28 ge mawanga agabadde okuvaayo bukuukuubira ne gawera ekibonerezo kya Kalabba amawanga agasigadde we bukeeredde olunaku olwaleero agawero kaddala 55 ge gakyalina ekibonerezo ekyo mu ssemateeka waago nga n'abasibe abasingisibwa emisango ne basalirwa ekibonerezo
echo kutiwa nga mwebali mu makomera gago naye atenga kipamaze emyaka mingi nga mubanga gotegateka bantu bago Kukalabba okusinzira kubitongole birwanirizi bya dembe lyo muntu mugwanga byongedde okulaga nti oliwo okunonyereza okuze kukolebwa nga kikyali mu bulongo bwa banna Uganda bangi abagamba nti ekibonerezo kya Kalabba kijja kisigalawo ebiseera ebisinga abamu ku batunuulizi b'ensonga bagamba nti nedda omuntu abeera addiziddwako ekikolobero kinene ng'ekyo abuulira nga waakiriko okutuusa omuntu eyamutuusako ekizibu ekyo oba yakituusa ku muntu we nga naye attiddwa abantu abala bagamba nti nedda omuntu ono bw'omala okumutta tekizza mabega kikola kyakolwa katembera bwe tubetambula.